muna tusonyiwa kakabadde muna tusonyiwa kakakwataganyizaamu naye nga tubagambye nti nno tuyingiddewo nga bakimba Wahabo Research Kingdom Training Center Wakaliga Branch n'abantu baffe mwenna mwenna abasinzira mu bitundu byonna byotamanyi mbe tutamanyi oba abali eyo abasinzira e Masaka mwebale nnyo mwebalire ddala abasinzira mu bitundu ebyembalala mwebale nnyo nga mutulaba nga abasinzira e Mukono mwebale nnyo mwebalire ddala wamu n'abantu baffe ab'emityana tubagamba nti nno lunaku olw'emmande Kimba Wahabo Research Kingdom Training Center kuli yonna tuba tuyingiddewo okwo nga tukuteekateeka tukuzingiza programu gye bayita ekikolo n'eddagala mwomanyire obujjanjabi obw'enjawulo olina ky'otamanyi olina kyoyagala okumanya waliwo k'ensonga ekutuddeko okwo ku mutima waliwo k'eddagala lye watwalako oba lyoyagala okumanya nti eddagala lino liyamba ki kati nno olwaleero buli kintu kyonna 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 kye tusinziirako tugenda kubanga tukusomesa obujjanjabi naddala tugamba nnyo nezo mu programu ya Mande twagala nnyo ne tusomesa nga atlist okutta ekitabo ne peni lwaki nti ddagala lingi nnyo nnyo lyemutamanyi lyefaananyiriza eryagala okwefaananyiriza mu nsonga emu oba endala naye nga tugamba nti no kalira tuula tugenda kubeera nga ate tutambulira ddala ddala paka esaawa nga 7 n'eddakiika ezigwamu olw'ensonga nti n'abantu baffe ku Mande tetwagala bali azaamaanya twagala ne tubeererawo ddala wane saawa 2 nabola okuba nti nno ye puroguraamu mubeera n'ebibuuzo nga bingi ddala mu nsonga emu oba endala sindika meseji yo ku 0706 9 87 39 essimu eyo kuba osindika meseji yeyo gyolaba esookera ddala wansi sindikako meseji oyina ekibuuzo ky'obuuza oyina kyoyagala okumanya oyina kyoyagala okumanya kikwatagana naki kikwatagana namukisa kikwatagana nabujjanjabi oyinako ekikwa oyinako ensonga yonna yonna kikwatagana nabizigo mu nsonga yonna tulina abakugu mu nsonga ezo actually nakiganda yatudde dda senga jjo yatudde dda kojja Kimba Wahabo Research Clinic ate nga nze managing director wa Kimba Wahabo Research Clinics and Training Centers mbawe ndi okubeera nti nonkwataganya amatabi gaffe gonna magule gendayo wejjanjabi gendayo nnaku olw'enkyofu n'obujjanjabi gendayo olabike nti nosobola okwejjanjaba era mu nsonga ezimu oba endala twagalanye abantu baffe bubanga olinako ku WhatsApp oyinako k'eddagala lyoyagala okumanya oyinako k'ekintu kyoyagala okumanya kyonna beera nga osobola okikwataganya butereevu nnyo tubiri nga tetusobola okugendera ddala mu maaso essimu eyo gyolaba wansi ensembi ya 39 kyebola twagigaziza ku luno ate ekirungi kkojja twaddeko ne mama niimu emisana nalese njibawadde essimu eya esimu era ti musigeko ebifaananyi by'eddagala eryo tuna ekibuuzo kyo ng'obudde bukyali ya kyevolaba nti nno messages tuzifunye nga nyingi nnyo era tugenda kutandikirawo oku n'olwekyo oba olina ekibuuzo kyo leka kugamba nti ate kojja nasindika meseji yange saasobola gisifuna saasobola kukola bwe nti olwalira ebintu bingi nnyo byetwagala obakubiramuko tooki mazzi embeera yonna yonna bw'oba olina kyoyagala okubuuza kisindika okibuuze senga mudde mulamusa abatulaba mbuuzaako mwena abalabi ba ABS TV bano emugamba mutya mikwano obwedda batulindiridde ye saawa gwe wenna aliyo ng'olina ekibuuzo ng'olina kyoyagala okubuuza senga jjojjo ng'olina kyoyagala okubuuza kojja Kimba Wahabo senga nakiganda mukwano ye sawa tutudde kojja Kimba Wahabo Research Clinic tutudde mutubuze ebibuuzo byonna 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 bye mwetaaga okumanya jjojjo mbalamusiza muwala wange kojja ssebo nneebaka sobola eva mbeerawo wano mbalamusiza akaleba ABS TV amanyi agange zisinga jjojjo okuva mu Kimba Wahabo Research Clinic mwe kubanga musa ne mujjanjaba olunaku olwaliro otebadde bubiibi bimu naye gwe ng'ogambye nzi nnina ogenda nnejjanjabwebale nnyo okujona kwayo ne mwejjanjaba te nenkya neruli neruli temukoowa kubanga twabagamba nti gwasesa gwakoowa so bw'onoogaana osseesa ogenda kubanga otulidde omukisa gwo oke tweyanza nnyo tweyanze gwebale nnyo weebalire ddala mubeere nti naate musindika meseji yammwe line tugibawadde bulungi nnyo toddamu kusagasagana toddamu kwebuuza nti naate nasindika ntya ekibuuzo kisindikire ddala ng'okibuuza nga kyekyo kyennyini mwabali ku WhatsApp mwebale nnyo mwebalire ddala era ennamba eyo eri ku WhatsApp osobola okusindikako okwo ng'obuuza kyonna olwaliro tujasookera ku ddagala lye bayita omuwanula tujja kuddako empangula tujja kuddako balaga omukonola tujja kuddako balaga kibayita ekinaaza ati abasiga obungi bayirawe ku kintu ekikwatagana n'omukisa abantu baffe abamu batudde ebbanga oli n'akubuuza ekintu n'akugamba nti naye kojja bwe mbeera ndiko kikwa kubanga abantu ebiseera ebisinga obungi abamu akugamba nti nze omukisa kuva mu buto
ngulina nedda simula simula bali wenda kiganda ekyo gyekiri olina kugamba nti kuva mu buto ekintu ekikwatagana n'omukisanzi sigula bana kujja kiva ku ki kiva ku bazadde nti bateeseteese ngalira obuto sifana kusha olubuto one abazadde tebateeseteese bana jojo nazi kuno ng'omwana yenna bw'azaalibwa kubanga kintu ekimusanga families ezimu nga kukyalo family eyo kiraba abaana bonna bazaaliddwako bagenze ebweru abaana bonna buli afuddemu omulaba muntu wa buvunaanyizibwa kugamba mulimu abantu abamu abakulidde mu life nga ye tabonaabonangako nga ye mwana okuva myaka 16 by the way nakibagerezaako ku nze nabagamba nti no foundation myaka 16 nze nali nevuga miaka 16 nali mazo kuzimba nateti era fa bamu kubasokera ko daladire nyumba mabega paka nateti actually since 16 years life kugamba wali wati ntwe kimucho ino okulaba nti foundation yo baba zadde abazadde tetufudde nnyo kuba ati n'abantu benyine nyini ababulijjo namwe temufudde yo kwefaako nti nazibu omwana yenna yenna omuzadde yamulabirangawo kyekola bakati kano kasimbwange emabega w'enju ekiti kino nakirese kaliko okwobukola mu ngeri gy'oyinza obulaba bulinga bwakyenvu ekintu kino kyateekebwanga mu kyogero eky'omwana oba omuntu omukulu yenna senga yalemererwanga n'agamba nti nno ndabye nga ddala ddala okubya tooki n'olaba nti nno omukisa gugaanye kuganidde ddala kubanga jjo ebiseera ebisinga obungi mulimu omuntu gwolabanga obulamu bwo bwonna bubadde mu kuswagolinga nagamba siina mulimu gwe sitagezezaako nina omuntu omu gwe nalinda baana ku kiki olifa tewerabidde muvubuka ngaali mugamba nti munanga namusumba bwe nkubulira omulimu taata wange gwakola oyinza n'ogweddalo nti mulimu ki nti akola awusiboyi nti awusiboyi abantu awamu nembamumuza myaka emeka nti taata wange ali myaka 5 embeera yonna nti emyaka 5 era omwana ngaakaba nga ganjagala kuwanika kukanaala kuvaayo okwetuga embeera yonna gy'olina okulabirako bannanga abazadde tuviire eddala buto bino ebintu bwe tuba tukedde ku makya kivula puroguramu ekikolo n'eddagala actually twebaza abantu baffe nti nno ye puroguramu gy'omanyiramu buli kimu bw'oba osobodde weekoleko bw'oba osobodde weekoleko embeera yonna esinga obukulu bwa bino mulimu abantu abamu abatandise bizinesi nina omukyalo omu gwe nali njogera naye bamwita nakaggwa nakaggwa naŋŋamba ekigambo nentya n'okutya naŋŋamba n'omusajja bwe yali agenda ebweru naŋŋamba yandikira 17 million within emyezi 3 sente zonna zaali ziweddewo ng'akutte bino baba biyita batya bino bye bateekako engoye ebyo bibeera ng'abakazi bidami nga byonna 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 abipakidde bwati yabisuubula n'akola atya munaatekeka engoyi naye ngaagamba ntuulawo nentuulawo n'agamba naye ate n'agamba nakirabanga nakanze kkojja nakiraba n'agamba omusajja wange namusanga ayira sente nga bwe basajja balina sente n'agamba era nga bwe nkeera ku makya neŋŋenda oba nemmalako ewaffe mu kyalo wiiki singa 3 ogenda okudda ng'olaba yateddewo tivi mu nju ogenda okudda ng'olaba yatedde bw'otuuka bwoti n'olabanga buli kimu kyonna kyonna n'agamba era ogende bwerugize bintu byonna musanga nabyo byeyatunda meaning that ekintu ky'omukisa it is a tangible substance ekyo nkibagamba buli lukya nti it is something you can observe and see nti really siina mukisa sikyalwali sikyakugamba eva gwabeera mu mabanja ezobozifunye lwezigenda lwafuna ebizibu bwofiirwa bwokola otya bwokwana omukazi sente nebazibba bwogenda okukyakalako nogenda mwambiyasi nebazibbireyo n'otukisira nogabanakiki kyenaba so kyembeera gyetugamba nti bannanga omuwanula tugamba nti no omuntu yenna yenna tutandikidde ku kyo lwaki mukitubuuzizaako nnyo ekintu ekikwatagana n'omukisa nti omuntu sengamba sirina mukisa nyinza nti okugufuna era omukisa gwange mmanya ntya nti n'omukisa gutandise okwabulira actually mwe mwenna abasindika message ku bintu ebikwatagana n'ekyo actually sindika message yo nkugambye ku 0706 9 87 39 simu njagi kuddiramu eri 0706 9 87 39 njojo tugenda tutandikira ku kyoko omanyanga ku kyogero ekyogero kyeki lyeddagala erinaazibwa omwana wakati w'olunaku lwazaaliddwa paka ku mwaka gutya era kyeva oli abakiyita kyogero nti nazzi kuno ng'omwana yenna oluzaalibwa gwati wano mu buganda kyebasookerako mutemera kyogero
na yaba kazi muyitiride munazabana amajanda uliye dalo mwana munaza amajanda agenda kukula chidala munsi gamba namaza amerero mutali omukana yes bulabu mwachalo omuchalo omutufu banange tusubula kera kumacha no gamba ntino nabi amazi mwaka kumwaka evanga makalu weka evanga makalu edde nyonga wachili omwana oya asera mukoko ba wachili bateka mu nateka munana nana abana gamba ntino chino chivula bedde ebintu ngo byo kudibira kulujjate byabere ambawo omuntu bino ntino boyakeranga kumacha nabira ntino akwataganyiza mukire bakage mbere tambudde bulungi omwana omwala chabe nanganga oluze miaka 18 ngola baba mweta ili yako neka tyolwale no jiweza notu ka miaka 32 no santi manga achangu ya lempale nze we basi chamula atagamba kojja bana enazi kuna edda kojja omwana omwala eta kirizwa kuzalibwa kuzalira waka kulujja anti chabanga chimfe enazalo omwana asoka gunose kabusa sinoga muno ogono mukisafa abana bawe bana bano bazalira kulujja nazalo okubiri nazalo okusatu notamanya tyeche kisirani kirondola kikacho nakimala atuba no mwana eddango mukala katana jala atula kulujja nani emmere n'abasadde be kyabanga kivve ero mama wanuka agenda wa ng'omwana omuwala era eddanga omwana omuwala okuba olubuto tatuba kulujjatebalina kyebamanyi kati okuva kubazadde abatuzala mu nsonyi okukola temukyalina kyemumanyi kubanga tuteza kukuza mwana n'ogamba nzi omwana ogetanabye ku kyogo mwana tasimata kyalidde ensiku tomubune kikyategeddwa kukola ng'omwana mu makage atine kenyini kitegeza naye tokikoze mu makago nomuntu so tweyanziza nnyo tweyanze nge tugamba ntino bannange eddagala lino ebyokunaba ebyogobeera ebyogo bisatu ekyogo ekyambulula ekyogo ekyemikisa n'ekyogo ekitebenkeza era ekyogo ekyambulula bw'obanga okinaaba tebwerabiranga okuteekamu nkaakambula akabula mwe mukiyita kitengejja akambula kano bakita lunyereketo amannya gano tujja gaba wa mu mbeera za mirundi ebiri lwaki nkyogenda n'okyekanga nti nno owaliwo okwomwe yakinsindikira nga yakiyita lunyereketo mu Buganda ke kambula era wano akambula ako kayamba nnyo nnyo akakumirizika n'akeyeeya akaganda nako kateekamu senga wabeerawo embeera yonna ekutte mu Baganda bagamba nti nno saamu akatta mukago era ettulya emwanya eryo bw'olifuna bwe batusobodde funa nkata ettulya emwanya eryo lyofuna nkasibeko nogamba yasibe ettulya emwanya lino simumanyi nange tammanyi bwewabeerawo ekintu kyonna ekibadde kinsibye ekibadde kinesizeko nkizinguludde n'okwata emwanyi ezo toloze kuba emwanyi mu Buganda bakayita katta mukago kyefulaba ne bwogenda ku buko ne bwogenda wantu wa bakutisa mukago ogwo bakuwa emwanyi ezo lwaki nti osobole okutta mukago mulimu nk'abantu abamu nga ye bwagezaako bweyandibadde ng'agezaako okufuna mu kintu ogenda okucekanga nti yo nga kigira kono omuntu andikwa n'abeerawo ngo ng'abeerawooko senga wamulabye eggulu omwami yabadde atunyonnyola actually ngaali mutunyonnyola ng'atugamba nti nze bannange mbintamye ebyokusengukasenguka emwami akola mu gavumenti ayina ekitongole ekimu kyakolamu nagamba obanga otandise okumanyira abantu ku kitundu bakumanyidde otandise okufuna abantu bakuleetera enkota y'ettooke oligira nga bakusengula nti genda emoloto nagamba eyo n'otandika obulamu obupya nagamba seezimbye nako olwo bw'obeerayoko ebbanga famire oyina ogisengula oyina okukola kino oligira nga n'akataka kewagulu okatunda yembeera mulimu abantu abamu abakoleredde awantu n'omulaba nga yeesimbye wakulidde wakoze buli kimu kitegeeza nti n'omukisa ogw'okulaakula n'agukola ki agulina so gwe gwenna gwe tugamba nti mulimu nkw abalina ekisiraani ekyempala tujjasa kubugwettooki mubiri ebisiraani bya mirundi esatu mulimu ekisiraani ekizaale kyekibayita ekisiraani kyebayita ekyenkolooto ekisiraani ekyo ekizaale kyekisiraani nga kyaviira ddala mu lujja oba oluusi ku maama wo mulimu abaana abamu ababaddewo okwo nga gwe nnyina nga ggwe olina ekisiraani abakyala basinga obungi jjukira nti n'omwana ebiseera ebisinga obungi gw'okuza omwana gw'oyonsa omwana gw'okola buli kimu era ekisiraani ekyobukojja kino kiwondera nnyo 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 ekyo ekisiraani kye bayita ekyenkoloto nti bwe bantu beolaba nti nno olw'okuba maama naye ngamba ekisiraani ekyebukojja okuva mu maama kiwondera nnyo kyebola bagamba omwana omusiru omwana bw'aba musiru towulyangako nga bagamba nti busiru bwa kitaawe bagamba busiru bwa nnyina busiru bwa nnyina lwa nsonga nti omwana ono edda lwaki baakivumanga bwe batyo nti omuzadde yabangawo omuzadde oluva lwazadde omwana omuzadde omukyala yategekanga
omwana era yamanyanga nti omwana wange bwaba azaaliddwa nga mwana muwala oba mwana mulenzi muteeseteese ntya mu kyogero ky'omwana omuwala temwabulangamunko kasambandege temwabulangamunko mukaabira temwabulangamunko muyonza ogwo omwolola gwe mwalabanga gwabeeranga bulwanki okwogolola n'okubeera nti n'omwolola ogwo era kyevalaba nti bagufumbiranga abazadde abaana nti wabeerangawo nti n'omwana akule ng'ayagalibwa lwaki nti ekiseera ebisinga obungi abaana abawala eva ne bwalisoma ne bwalikola atya ekikulu kya byonna nti n'omwana omuwala kasitaba nga akoze eki tazaalidde ku lujja era osobola okusanga omwana omulenzi ng'akyali ku lujja lwa kitaawe tatewe yamuwaako boys quarter ne bataseka naye ate omwana omuwala kasitookera ku makya ne batandika ne bakuzaaliramu awo ku lujja kiswaza nnyo so omwana omuwala baamufangako abazadde tufe ku baana bateremuko bateremuko akalinda kwegamba omwana abeerewo nti naasobola okukwataganya kyonna omuntu yenna yenna bweweyatuukanga mu myaka 10 wabeerangawo ekyogo ekimutemebwa era abazadde abaffe wabalabanga nti omwana oyo baamuyengeranga ekyogo ekimugjamuko bino okuunya olusu lw'omunkwawa amazzi g'omugogo ag'ekitooke ekya nakitembe baagemanga ebintu bisatu okugema omwana oyo okwerooterera okugema omwana oyo okubeera nti naatandisa okutangirwa obutakubeera mu mize mibi abaana abamu yanywa enjaga omwana owa olukuzekuze mbw ati yakufa omusaka ku kyalo yekifeesi be bateeka abantu yakwata abaana n'owulira nti naatandisa okutigo byobwana bw'oku kyalo so ekyo kyonna kyategebwanga mu myaka gino siteji y'emyaka 10 omwana oyo bamutangire byonna kunywa mwenge kunywa njaga kukola ki ekyogo ekyo nekimutemebwa era twebaza nnyo abazadde abatera okuleeta abaana baabwe mu holide ne bababeera ennaku zino ogenda okucekanga nti no olunaku olwokubiri ogenda okulaba nga omuntu aze munaage no kojja njagala kino omwana omuwala yenna bomwana omulenzi bwe yawezanga emyaka 18 naddala abaana abawala balinako okuteekebwateekebwako baateekebwateekebwa ng'ojjeku kino ekyokukyalira ensiko kubanga kyo myaka 13 omwana omuwala baatandikanga okumuteekateeka naye abazadde tweyigirize okwata essaaniiko okwata essaaniiko mukisansangwa nabagamba ne mbagamba ofuna akakabomba akasajja omwana ow'obuwala gw'obeera nti noyina omwana owuwo gwe ng'omuzadde nti naabaana bange badibidde ku lujja okakunya n'okavumbamu ku saaniiko nomala n'okayisa ku mabeere nti baana bange ab'obuwala nnyammwe nkuze nfumbiddwa nnyammwe nkuze ndi bulungi nnyammwe mulabye ekitammwe sikoze bweti njagala abaana bange muve ku lujja ekyo ekintu kyabeerangawo nti wagendanga okulaba ng'omwana akuwa essanyu akuleetedde omuntu mu maka nawe ne kadaali kadaali oyo gwolaba yalimibwanga amabega w'emayumba sikubeera nti nno kyabeeranga naye gwe eva mu famire yammwe temubeerangamu mbaga famire yammwe temubeerangamu muntu bwekiti bwe bakeera ku makya n'agamba nti nno oba oli aguze ekintu ky'emmotoka n'olaba nti nno embeera yonna ekoze ki so bannange mujje munaabe ku byogo abaana mubanonera ebyogero ate nammwe abazadde mujje munaabe ku byogo kobeere muntu mukulu kobeere mwana muto kwegamba kikusobozese lwaki nti embeera gye tulina okutambuliramu ne betulikola kiti ne betulikola kitya bagamba omwana omubi omwana omusiru omwana akola ki avumaganya nyina beera nti nosobola okuvaayo mu mbeera yonna ensonga yonna etambule bulungi kyevulaba nti nekyo kyekintu kyetwassa ku sente entono nti ebyogo byonna bisatu twabissa ku 200,000 agenda wala ku byakyo walese ku kyogo kya pawuda bagotobere nti abakyamulekerawo okunaaba amazzi ekyo kiri kwebiri kitundu actually tetuyinaako ekyogo kino ekya pawuda kitemebwa oba kikomba yiringa ebyogo ebyo byonna bisatu mulimu omuntu omwajja n'akugamba no omwana wange ali bweru naye ku migration eddagala lino tebajja kukkiriza diisaawo nga lyabikoola balijja kuvunda balijja kukola bwetu twabaleetedde ekyogo ati ekya pawuda kyosobola n'okwekuumirako kaawaka kiweemuka akaseera teekamuka amazzi ago kiteekemuka amazzi ago ebiseera ebisinga obungi bw'olaba nti embeera mbi ddala abazadde mufune omugenda kiro mwe abalina abaana abalaluse abalina abaana abalina omwana ng'osuubira kubanga abazadde abamu bakimanya nagamba omwana owange teyali bwati omwana owange teyali bwati omwana wange yali bulungi naga omwana wange yali mugezi mu kibiina omwana wange yali bwati naye ngaolaba aseebengeredde buli kimu kyonna kyonna gwe baza yafuna liteeke nogamba unina omukisadde omwe yaŋŋamye nti mpeeredde omwana ku univasity emyaka 7 nti buli sente zemmuwazaalya
buli sente ze muwazi alya olutuuka mu bigezo nga kuganze nagudde oba onzizaayo nzizaayo abanga mama newaloyo oba wavamudde emyaka ena so bannange tubakubiriza nti nno gezaako okulabika nti nno okwataganya ku nsonga zonna lunaku enkya lwakubiri luba lunaku lwakusumulula naddala mu bintu ebimu ebyenjegere mumwenamwena abantu abamu nti nno nina ekizibu nina complications olunaku lubeera lunaku lwakubiri ate olunaku lwaffe olwokusatu era tubeerawo nnyo naddala mu nsonga ezimu oba endala nti nno njagala kumitinga kkojja njagala kumulaba njagala kukola bwe nti abantu b'emityana mwe mugende ku lwokusatu emityana mwejjanjabe abantu bange ku lwokuna emikono gye ndinze kennyini kkojja kimbwa n'olwekyo oba olina ky'oyagala ngaoyagala kubeera nti nosogala kikwataganya nange kennyini mbeerayo ne nakiganda tubeerawo abakyala bonna saakyalira nsiko saakwataganya ki beera nti nosobola okukola ki okukimanya tuyina omuwanula akantu kano bw'oba okagenderedde ennyo obeera nti no osobola okukanaabako naawe kennyini akalina kalikoko obukoola lwaki okalaba nti nobukoola bwako kaliko ne buno obuntu obwakyenvu nkugamba nti no bw'oba okakutte kakunye ebiseera ebisinga obungi biba balimbanga nti okunyulako obukoola mukaaga nedda osobola okukwata amatabi gaako amatabi mukaaga nojjako kati nga bwolaba ettabi lino nojjako oko nali n'olikunya gwe wenna alina bizinesi nti nno tetambula kino ekintu ekitunaabisa kino omuwanula guno nti gukuwanulira ebirungi gukuwanulira bakasitoma twakasirangako oko mu bizinesi yaffe naddala bwoba okukwataganyiza muno oteekamuko ku mikisa nsangwa sinze mbayita beeyita bokka kyabeerangawo n'obeera ngaokikwataganyiza kojja nga bwogedde nti ogwo omuwanula mulimu nti abanaaba eddagala nga tugeze oba kyogo olina omusanga n'anaaba n'agamba nti lisigadde mu bbaafu agenda liyiwa buyiibwa ati mabega akkirizibwa okunaaba eddagala era okubanga mulimu abakimanyi nti eddagala egganda ye bwaba alina balina okulyeyiramu ekintu weebale nnyo weebalire ddala actually tusoose nnyo ku kyekyogo lwa nsonga nti twagala mbeere nti no mukinyonyozi okuyiwa eddagala emabega okujjako eddagala eryo nga obadde olinakoko era kyevaolaba nti noogamba nti buli kimu kyonna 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 ekibadde kinkulembedde mu maaso ekikyamu nkikola ki nkiyise mabega era ebiseera ebisinga obungi eddagala eryo erisigalamunko mu bbaafu oba mu baketi oba lyamukisa oba lyambulula buli kintu kyonna kyonna ogamba nti neyambuluddeko ebisirani malogo ntwembi bukyayi n'ebibaddewo byonna byonna ebibadde bimpondera buli kikyamu kyonna kingwanga wa kingwanga nkoto kijjanga ŋŋense beba abantu boolaba nti nno bweba bizinesi ng'ebaddemuko obukyamu tagiyingiramu era ogenda okuceka ngaolire bakwetayirira gula ettaka gula ettaka gula ettaka ogenda okuceka nga yaligula nga bajja bakugamba nti ettaka eryo teriri mu makulu matu oli kyamu gwankoto nebwe buli kintu kyonna lwoli kikulembeza buli kikyamu kyonna kikusooka mu maaso gwogula essimu gwogula essimu enzibu ogenda okulya bakutwagiza bakugenda okutandika bizinesi gwotandika bizinesi ogenda okulaba nti nabwantu landiroodi aze nti no mu wiikisi satu bagenda kusendawo byonna byonna buli kikyamu kikulembera ggwe ekyo kyetwetaaga kigwa enkoto ebirungi biddewa bidde mu maaso so tukubiriza nti nobwobonaabya ekyogo kikwataganya abaana baffe ab'obuwala akakumpuli weekali nnyo ku ludda lwaffe olw'amazzi mwaba talina mazzi ensonga yonna ng'ebadde yakubaakuba kubanga baana bawala muwagguse ebintu ebiseera ebisinga obungi eddagala lino bwoba olikutte likunye lifumbekooko bwoba osobodde liteekemuko akasajisaji kakwate akasajisaji ako kasiiki funa akakumpuli bwofuna akakumpuli ebikola ebyo byakakumpuli samu omubisi ogusogoddwa n'amabidde ofumbe nywa ebikopo bibiri bikumala gwe wenna agamba nti nno nze kyenjagala kasajisaji olukanywerao kayina ebbo mwenyinikakuweereza kakulebera obutujja tosobolaakahiramu ngubwokanywa twalinayo mumaaki ebannangeonakavaako ino nakolanga nkanywa wano naye nga ngamba batumala diprogram nakavaako sikyakanywaaaakuitamu era bannange tukubiriza ekintu kimu nti wenna bayirawo ekintu kino abakyala tubakubiriza nyo bwoba olinayo mu maaki bwoba tolina nywa eddagala eryo 3-in-1 nywa eddagala eryamazzi gobola musege bwagaze permanent naye bwojja n'otugamba nti njagala ddagala lya emergency tukwegayiridde naddala eddagala erimu akakumpuli eririmu akasajisaji ako mutera nyo kawulya wano nga avoni akoogerako ako ke kantu konywa ne bwobeera ng'amazzi gaabula gatya n'olwekyo abakyala tubakubiriza nti nosobola okukafuna ekintu ekyo kirira okumera awantu ng'akangize nti no waliwo engeri y'omuvula era abamu baalinga babiyita akakumpuli baalinga abamu bakalabanga akasajisaji bakalabako ng'enkulukuku akasajisaji ako bwokakwata kasiike kagirire ddala ddala ng'ebisiriza lwaki naye sooka okasekule
soko kasekule kafukenga powder erabo kasiko jakulaba anti kukalimo ogwo muko gububuka ebisende bisingo kunja batero kujja ku clinic mutero kulaba anti omwana tava ku kinu yakasekula tava ku kinu ero tero kusanga wakatamu ye eva kasika lwachi nti ye solution je twabelela dala abantu ba fentino go bato ina mazi enseke zazibikira tolina bwagaza abantu bisere bisingo obungi kula hydrate tribulation osobola okutambulira mu nsonga zonna katugenda mutelevu ku messages za mwetu bagala nnyo mwebale nyaba sindise message nenga mbakubiza nti nenchalo nakuwa kubiri mukere ku machamo je muje mujanja be jangono ne dagale lya mazi jangono ne dagale lyo bwagazi janguwe janja bibo bosobodde abantu banga be mukono ku lokuna jendi abantu banga be miti yana mu mugende ku lokusatu mujanja be ate ku lokusatu ku macha sawa 5 zenyine kuna nongenda basidikira actual ne singa jojo kuba munsabye nnyo nakiganda ne jojo bajja kubera yo kubanga nze ku lokusatu wendi ewakali gangenda kubera woko no mumbeja nasone ku lokuna emukono nja kujja in fact ngenda kujja ne team eno ina jola ba so bobera mu bitundu bye mukono atosobola kubera ngo tulindiride ku lokuna by the way butasuka sawa munana ensonga yonna ebirenge ekwataganya onagamba amazzi amatufu ag'omukazi gafaanana gatya chocha amazzi amatufu ag'omukyala tulina amazzi ga mirundi esatu tulina amazzi aganiriza omwami amazzi ago golaba agasooka netubaako n'amazzi ago agatwaliriza ku mmere nga tetegabuzeemu kasitaaki emmere erina okuba ng'eswankula netuba n'amazzi agatuuka ku ntikko gega amazzi golaba agajja nga kwegama nawe ogalaba gajja galimu lusitaaki gajja bulungi era amazzi ago kyetwagala obagamba amazzi agasikwatinga gaba pure nnyonnyo nga bwolaba actual amazzi ago agalw'ensooli nti gaba piwa nnyonnyo tegalina kubeera mu kantu konna kalimu si mazzi matuufu actually oliose n'okyogera bw'ogalabanga nga galimu perspective eyo gali yelowishi galimu kembeera eyo nayona tegafaanana bulungi abasinga obungi abamu agenda okugalabanga gawunyamu ng'omusulo gawunyamu ko kwegamba nga tegalabika bulungi ago si mazzi kyebula atugamba nti nawe bwetuteramu fe akakumpuli nti akumpuli kano kakuyambako nnyo okusengejja era naawe akalina kubanga mulimu jjojo abantu abalina amazzi bayinayo nakiganda gye bali omukyala ng'akugamba amazzi ngayina nga kugamba munne ne bantu batwegattidde ku kiveera nsobola n'okukayoolakonera mwami omu yali yegattira mu vesiti yagamba omukyala yagamba ekigambo kimu nagamba omwami yasobera oba omwami lusonyisonyi nagamba ye olujja saako busaku kinu kye ne vesiti nemugamba twala akasajisaji nakakumpuli yagenda okugira bwati yagamba yagamukuba omulundi gumubwa abavubuka tekiddagamu era go azongerera ddala eri tazibula naziteekawo ku buliri kuliraanaawo so oyina okuzimba kibayita monument ennaku zino gundi abantu abasinga obungi bayinawo ebintu ebimu omubiraba n'ogamba kiseke video editing era kyamala emabegakaawo mukama katonda yatuyamba ekintu kino oba nekivaayo abantu abamu ne bakirabakoko ku social media netwalingawo ebbanga lyonna lyonna ng'abantu abeerawooko ebbanga lyonna naabeerawo ne bakuwakanya n'ogenda okusomesa mu musomo nakugamba amazzi gavaawa amazzi gabeera gatya bwe gatyo nga nze sigalabangako sigakolanga bwe gatyo ebintu ebimu bye bagenda ne bivaayo abantu ne mutandika okumanya nti ensi erina amazzi nti osobola okubeerawo olinaakoonako ku bukonyi bwati olinaakola atya kubanga kibayita language in love language in love nti genderera nnyo olulimi lw'omusajja ono kiki kyevula basinga nakiganda abakazi abasinga obungi babbi abasajja b'abaana olw'amazzi gekabakuba gekatuaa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 a
abakazi balina ettama ngoloza sekoko okinoze ku ttale nobera ngaokifumba ebiseera ebisinga obungi okiraba nga kikola kisimbulukuka so bannange tewekera ku makya kubeerawo ate noganze bino byannemerera bino byakola bwe biti nedda
It is 2018, Simba chibaita monument msajja. Omusajja omwagali ne Masaka akunoonya emirembe n'emirembe akere ku makya agambe nti banda esinye sifunanga koko tamanga lino sirabanga koko sirabanga koko muntu alina nsonda nga zino ngobulya buli kisenge kyoyingira so bannange mujje abakyala mukozesa omuyonza mukozesa akasajji sajji mukozesa omuyonza guno mugunyweko ate nabo basobodde tuulamu nako gukwate koko tuulamu nko mukozese kyebayita oluweta oluweta luno lulinga muko weumbeko naye ngaate sikuumbekotujja gezaako okulabika nti no tulubalaga musobole okubeera nga ewabeera era jjo bw'obanga olunyisa owulira ng'amazzi ago agaluvaamu gali samawuthike gali sitike gabeeramuko otuzza otwo otuseerera so mukyala bw'otwepaadinga bw'oti tukuyambako okwokukomyawo kukuyambako okukomyawo muwala w'engeri ono nabunya bawala b'engeri bano abasabasajja kabaka bannabunya abazaana ab'engeri bannabunya ogenda okulaba nga akomyawo bulungi nnyo otandiza okubeera nga bw'okwataganya olumonde ng'omuwulirira ddala nti nno gyeyo embeera so ggwe wenna tugenda mu meseje zammwe bw'oba olina meseje oyagala okusindika sindika meseje yo ku 0706 9 87 89 essimu nja gikuddiramu eri 0706 9 87 89 enkya lunaku lwakubiri kwata essimu ezo zonna zonna abantu bange mwena essimu eyesembyayo 85 gikwate nnyo tuyinza okusomesa essaawa zino nga naye oyinako kyoyagala ekibulako oko kyogamba nti kojja kino sikitegedde osobola okukubako eyo essimu eri 0705 9 3 04 85 actually eyo essimu nti oba oyagadde kuleetera ddagala oyinakyoyagala okumanya oyinakyoyagala okukola otya kwata eyo essimu wamu nezo essimu esembyayo 5 simu zaffe neryo essimu esembyayo 99 saati ku ludda olwabasenga bweoba oyinakyoyagala okubuuza senga bakikola batya oyinakyoyagala senga akuyambeko mu nsonga yonna abakyala ku bigambo by'okusika ebigambo by'okukola ettama ebigambo by'enje ng'oyagadde enje ettemu ebeeremu enje yerondoola amazzi ago ag'emirundi egy'enjawulo netuuka mu kisenge nemanya muno kati kino ekisenge nnambataano kirina kukuwa mazzi gaseeyane yekola adjustment yembeera yonna yonna ettama eri okuwaga n'olitunulya bwoti ng'olaba ng'enswera eswakidde awantu sekoko bananga abakyala mwegendereze okona bwoti kusekoko n'ogiraba ng'ezimbulukuseeti ye mukyala omutuufu bw'olina okubeera so mukwate essimu ezo bweoba oyagadde okwogerako nesenga jjo gye basomera essimu ya senga essimu y'abasenga ffenna etugatta eri 0753 58 31 64 gibaddiremu eri 0753 58 31 64 oke tuyanze nnyo tuyanze gesoo yasindisa emeseji yotuula kalira onnagamba kojja akasajjisajji akankanywa ntya oteekamu tampeko bbiri nobeera nti nno okafumbye bulungi nnyo noteekamu naye tukukubiriza nti nno sooka olabe akasajjisajji kano supplementation lwaki tukiyita supplementation nti ebiseera ebisinga obungi ekuggwa omuntu ng'obadde olinako okwo ku ki mulimu omuntu abeera ng'agalina gano n'akugamba gajja oba lutu esooka naye ng'ate lutu eyokubiri oluusi nkala oluusi nkola ntya awo akasajjisajji nako nagamba kojja ago amazzi g'ogamba agajja ku lutu esooka ne gabula ku lutu eyobu kitegeeza gego amazzi agaasigala mu nseke eri g'otaakola actually babeerako oko oli naaserezaserezaako oko wano ku lutu esooka lutu eyokubiri n'akalira ddala abamu ne yeetugga omwami n'akugamba nti no natuuse n'okunoonya ekkubo n'agamba natuuse n'okunoonya ekkubo bweriti nga siriraba abalala n'asooka n'akugamba nti ate sooka olomansinge sooka okole bw'oti waliwo bano abalina butyubutyubu obw'ekisiru nti no buli waabaagenda okubeera n'omusajja n'akwata katyubu ako mbu naakolebwa ati bayidawe bannanga abakyala mu kyejeemu beera n'amazzi agali ku oligino eddagala gye ririno necupa yaffe ya 3-in-1 jagonywa akasajjisajji beena n'amazzi agali ku oligino ng'omusajja akukwatako obukwasibwa ti amazzi ago omukyala olina okuexperiensinga amangu va gyalina flow kivulaba mbu nekitera okuleeta ebyo namutera okukozesa antibiotics
nogenda nokosa antibiotics zino zitera okuleta dide kuvajaina flow kubanga ebisenge bino kyevula bantu nno songa zo ebisere bisinga obungi omuntu bwalwala UTI oba kandida ngatandika okuteekayo ebyo ebiweke ngatandika okukola kutya bitera nibaletera problemu eyo olinotandika okuexperiencinga total drainness eyo notandika okuga nti ate omwami okujjako ngaakoze bwenti okujjako ngaomwami akoze bwati do many have still have that time abasajja bakyalina obudde obwo mu nsi muno. No, jakera kumacha weteme, jakera kumacha wetuke kunyumba waguru. Okwengo olaba atina kuhisi, afinyo mkazo mula. Reason being it uli woli benanga tulina mazi. Omusajje yamanyi la mazi. Omusajje yali amanyi damazi nti agavuba mu buvubi. Nti agavuba mu buvubi nakola kuba tuleka mu kupala akola atya. Kati kwa bwakera kumacha nga kwa kusendeleza, soko nyoka kubere, atenta kula mutwe. Nani, people don't, abantu bacha ina budobo. Alabanga mutawanya, alabanga yigirizo mu yigirize na buli kimu. So abachala bachita no safety precaution mulaba. Sex has no sorry, sex has no accident. Once you do something in sex or watch cause it. Toja kama msajja mtu munage nonsonywa lero kwa de numa. Lero kwa de mere numa munage nsonywa. Wabaddo okola kyokwe preparing. So mugeze. Sex ba mwetegekera evo inakubanga oli ready. Anti ebyo jojo mwe nna chinganda mwe bebanyi eva mtu mwela ready. Naye abalala ebiryo wonso. Anti kati oba n'okubeera nti nno oba na kinakigenderedde. Oba n'abakyala ennaku zino bawedde mulaavu. Chevola babali nakwe miramu ejimujentero okulaba ngoli bamugana akaba abasajja no abasajja mbwa abasajja bwechiti ne bwechiti. Reason being nti oba laafu omukazi omu ayina ekigambo kyeyogera nabaddenda ba ABS omukyala omu nabagamba nti nga laafu teriiwo nga nawe omukyala tibwetesitiraga naye ngaomukyala ddala kituufu oyina ebintu omusajja byayagala toyinza kera kumacya n'ogamba nti nno bino lwansonga nti nno yakufuna oyira buli kimu amazzi ogayina omulengerere n'obulya nti nno amazzi gagala kuyitamu ebisenge bifunda bulungi ng'omulengerere n'obulya nga gagala kuyitamu era nabwendeka nyininyini era obalala bw'aba agenda okukola manyanga bw'aba ng'atuusa awaka olugira nga munange nno ng'atandika okwekozesa ekyejo naye nga yiye amanyi ekizibu kye nti yawulidde dda nga sisitemu ekoze eki ebugumye so bannange mujje mukwataganye eddagala tulirina enkya lunaku lwakubiri kwata essimu yange eri 0705 93 04 85 essimu yange eyokubiri eri 0704 4 5 9 3 5 neya MTN esembyayo 5 yange wamu neri esembyayo 99 simu ezo zikwate nnyo lwansonga nti simu ezituyamba nnyo okubeera nti no bwobanga zonna ozirina nebwokuba ku simu eno ngeri bizi osobola okuba ku simu endala mwabagadde okukola oda oba omuntu yenna ng'oyagadde okukola oda nti njagala bandeetera eddagala njagala senga jjo jajja nkolereko waka njagala nakiganda jje ansange mu ofiisi yange njagala bajje bakolebwe bati essimu eyo esembyayo 3 9 essimu eyo eri 0706 9 87 3 9 ne mu kiseera kino sindikako mumeseji tulabikire ddala nga tugenda mu maaso onagamba kojja gyebaleko okugwa ebbakuli bagamba kibi nsaba ompabulemuuko yes kibi senga omuntu yenna abaana ddala mulimu abakyala abamu nga osenga osanga omuntu nga mukyafu oyinza osanga omuntu nga ayina UTI ayina kandida olusi abantu abamu bakubwasimanye obwo obutulu tutu bichi nga kugamba olaba omuntu otali bulungi ekyo tetukikwa advisinga naye bakibeera ddala nga muntu gwo ng'okimanya ali clean okimanya ali buli kimu nga kwaka nyini ate abasajja mukyeyigiriza osobola okugenda ne weeyoleza esowaani bwoba toka tetwagala kulaava eyo kitegeezeyosiyalaavu gyetwogera tutegeeza abantu abana abo ababiri tutegeeza abantu abagendaanti abakyala mutyalo okuba nti namatama matono biki biki anti abakyala gwokule omukyala yenna asobola yakulembera mu bino ebintu lwaki nti omukyala bwobeba mugenda okwegatta nojjakettala expectinga mwami kolaaliomwami agambaekyo ekintu kyetwagala tutandikireko ekintu ekyo kiva kuki
Wachi e kumanga nze maninti no mu reality oba jeke talo bato jijeko omwami bwobanga oli mutono mu size omuchale era akuulira ntindo no mutono mu size nchalaga ya abari kake ensonyi ntitoje na mulaba maso yes agalenga ali malumimi lwega manito mulaba kubanga kojja ola munzikiza omusajja nga mumpi ateka ko lugalo obuka kintu kikala bulo omusajja lolo zonna zikala bulo kuba bloka twabitege Oh, never explain more about those medicine which on water and reduce on the vagina walls. Okay, thank you so much. Actually, whoever you were in the Dara, to Japanga Tungero quick springing up on Engachi to Gambia, Tinobo was with the Quatacanyan waiter. Dakaria Mazi Nakugambia, Gwengom Chala, Bobatolabanga, Coco Mazi, Quatacanyanaka, Saji Saji, Obedentin, Songa, and Neso, Quatacanya Monsonga, Na, Onagamatino, Kojankram Siza, Konyo, a Dakari Fonsa, and the Funak Saint, and make a Kubanga Kojansi and Narinzala, Bampa Sula. Era okuva ku olwo ndabira ddala ng'omwami wange alinga atuukiriza omukolo takyakola binyumira nga bwe twatandika okitegedde mukwano otegedde pulobulemu eyo gwe wakireeta kubanga pulobulemu ne bwe babeera nti no wazaala simanya ne bakupasula ne batakutunga wandibadde ofubye okulaba nti no wezaawo ffe ng'abaami twagala nnyo n'ogenda okuyingira awantu ng'owaganyamu Sekteri yo tinyumanga sikisera chevula antina abasajja ebiseera ebisinga obungi bawondera nnyo niwekanga nolaba omusajja mukulu envizi muli mutwe nenga omulaba awondera ku muwalo wakato nokama muno lwaki nti wansonga nti omukazi yenna buli lwofuna luzi fanga abaami omwami buli waberanga takyakulya nolwekyo nnyabo kwataganya n'oluweta bwekwataganya n'oluweta oluweta olwo luponye twakugambira eddagala lyokale tulikomendinga omuntu lwaki nti ddekye lituyambako mwawula okufunza No kumima. Ebintu ebyo byawukana bintu bibiri. Mulimu omuntu amiima naye nga ate mugazi. Ne mubamu omuntu atamiima. Manyanga ne mubamu omuntu akola ki? Amiima naye nga simufunda. Ngera ye nga ye bw'obanga osinzidde bulungi nnyo. Nobera ng'omumbe naddala mu zino stages ezimu ng'eza kaŋŋaŋa. Nobera ng'omukuteeka bw'oyinza okusitula omumbo gw'emmere. Ng'owulira at least mulimu kakantu akajiyamu ne kabanga akakuloba ne kata ne kakulobamu ne kata naye nga towulira egundi eri towuliramuko kiri kukwatira ddala kitegeeza gwe kikwetagisako kufunda nate mulimu abantu abamu abafunda nga naye era sitiri tutakikola kubanga ffe ng'abasajja bw'osuula ennanga okusula ennanga okiwulira eryato kati nga banabaana bawiikirivu bw'osuula ennanga ng'oli mu kifuba owulirira ddala nti omuntu akwata n'akola ki naddala senga oba osanze nnabunyanga erina ettama lyayo banabaana bengeyi ng'osanze nnabunyanga erina ettama lyayo ddungiko ogenda okuwulira ti nno bw'oba ofubutuka mu booti nga likuloba ng'ekuzza kati n'olwekyo abaana abaffe ab'obuwala mugezeeko nnyo okulabika nti nno mukwataganya kyonna kirabike nga kitambula bulungi bw'oba olina ky'otategedde kwataganya ne senga full package weri mulimuka amazzi gogola mu nseke bwagazi byakukyalira nsi kusobola okuga nti neddagala eryo lyona sijjasobola ddifuna naye nokuga nti njagala kukwatagana nnakigando oba nesenga jjidde oba n'omumbe jjannasolo good chance mukyala mukulu mukyala muzadde gw'osobola okukwataganya naye n'ogamba muno senga mbadde njagala kunyambako ku mu nsonga bweti tulabike nga ate tusobola okutambula obulungi tewaliwo obuzibu era ajja kubeera ng'asobola okukuyamba nakiganda webali ttiimu y'abakojja yonna yonna ne basenga weri nadda lunaku olw'enkya good chance obaalo tetulinaako budde nti oba tugenda ku radio oba tugenda wanno bwe tuva wano tugenda kuddamu masimu gammwe enkya ku makya ku 12:00 tuba tutandise naddala mwena mwena abantu abamu nti nno bizibu njagala kunaaba ku byogo njagala kweyo muwanula njagala kumpangula njagala kino nina eddagala lyange lyena tugende naye njagala package njagala senga nzije angezisemu ku ekyo ekya nads kibeere ntino kisobola okugejjamu gwe ng'olyawo ogamba tulinanga tutini mulimu abamu nga tewali nayo ng'onoonya tunoonye agala kumalisawo bwoti nasoza kasimu ate mwana wattu abantu abamu ng'ettama lyeddene ettama lyeddene zibu ng'ayina n'oluggya lwe oluggya nkooti yadi oluggya nga lunene nalwo bulungi naye nga bw'ogenda n'ogezaako bw'oti okunoonya oyo omulongo kasowole ogenda okulya tomulabako abaana bana ababiri omulongo oyo omukulu omulongo kasowole bayirayo bannanga omulongo oyo ye mukulu ennyo
Ero mwana obwala yenna bolaba ngango yo mulongo kasole taliko. Banange mugezeeko mujje mukwataganye ekirundi ekyo kyetwakiwagondeza. Nti tuyina eddagala ddyo litabula na mukabisi kanjuki. Mumwe namwe nabagamba nti ate saagala bino byakola ki byakola ki kuba mulimu abakyala bamuseka jojo. Ngoye kyalidensi ko bulungi. Nengo yo mulongo teyavaayo. Omulongo omukulu oyo nga teyavaayo. Tuyina eddagala likwata na kabisi kanjuki nosiigako okwobusiizi. Actually, need your dagger anymore. You actually didn't school. The next one is watch modernizing. Nadala mwabantu wa mwanti njaga dabana wangibage jemu na visikana yate mwantu wangibutono songo ya gade uvedenti nubisobo la tuine mage joyo gosobolo kwele ango sobolo kusiga koko usizi nabanga sobolo kuyamba so abasindika message naba gambi ndaba message zijira dala bulungi nyo bobo sindika message yo sindika kweyo la inye sembi la dala wansi wachi tugamba sindika kweyo message yesembi ya yasatu mwenda yesimu jola vandina wano mstudio nti bwona sindika message yo kusimu endala sijja kusobola jifuna jisoma sindika message yo ku 0706 9 87 39 simu njaji kudilamu 0706 9 87 39 simu isigadezo nakubako eye simu isembeyo 85 jikube kumutawani wange mtaya jina bobo inacho utanyonyo sebulunji mkubile mbuze nti chino bachikola batia chino bachikola batia simu yesembeya ya tano ya walidi yesembeya ya tano ne MTN yesembeya ya tano nazo simu zange za mungalo satanedi simu esembeyo chenda chenda na yosobolo jiku bako edagala ya manjige chisajja muli mpereza ena mayumba hoima road sente mmeke chupa bidi ndi uwa miaka nkaga mkaga tewali woko busibu sebo osobolo kukwata kanyobunu jenyo nobedanti nato osobodo kunku bila kote wali woko busibu actually after the show tuja kusobolo dipu edezo bunu jenyo tulidina era tuja kusobolo kudelivari ingira ubati nsichecho kubapoye simu esembeyo chinana mutanu Iri 0705 9 0 5 93 0 4 0 5 Nekwe chidia kweta agisa power mix Edagala line dia power mix Edia baana bangaba kuru Edia baantu bangaba kuru Aba kuzemu miaka ngo yambuka 50 years Tukutela mwede daga ledi damo kulibudinga sales mubili Okudamo kulidanga na wububeda mchisawo Osobolo kubeda mungu uli antino wagazo Manji oku mkubeda ngo kuzi Obwagazi mnubu genda nebu kende da Uline bolime nangu inama Nchilinga na abachala abamu Ngagenzo bamu meni posta chakena mpilio Dista chakola atia So tuja kukubiliza antino wubon kubye Saba chupa jima ita power mix Oba nubu osobi Gengiri joko antino ya gale chupa bili Osobolo funa atia chitina ene ya power mix Kumange nituwa liko ya abantu wabakuru Obango wadoli ku early stage Ngo mtu wo gama antino limuntu Ochali muto Nenga beba abantu wa gama antisifu na buagazi Kwa mlimu wakamba tinina obwagazi mbuina na yata mangi sitaina bulungi. Nepo bela mchala antino sina buwagazi, sina bulichimuba, akulongo sako, wagena mumeni pozi, osobolo kwela ngo osobolo chiku ataganya. Unagamba koja thanks for the show, I've been on masturbation for 7 years now. What do I do? Is there any medicine ati? And at how much? And at how much? Jojo actually reply him. Dagali ya masturbation ili kujofune THT kubanga mwagamba antino miaka musamfu na chiganda system yu msaji umoji yu msaji yu tasana wade wade kwaza yu mwosanga kwa makumuli yangu na mwakona kwa nanekafunya msuwaja kwa mwama chidi yao chite ok unagamba thanks for the show nagamba koja kula msi za konyo nagamba koja nagamba koja nzenina inchezi nya nagamba na yeko jambate kona hawa wala avenja ulo luachi bote ba complaininga luachi bote ba complaininga chika mchila wika complaining naga luachi bote ba complaining anecho kula la koja nzente na nenega tila edachika zange nga musamvu nela sifu na nyo muntu adawu na nemera konti oba nyongere okwega tako jolo wazantiensi sinkowu Ntioloza kujensi sinko ukubia seksi Katineda Actually Jojo Jojo tunja tunulide mitu Omwane ya gabaida inchezi meka Nya
kati ali walugalo luno lumu akamba yetafuna akamba ina girlfriend girlfriend ta complaining agako akamba tena yega tileta kikamusaba taka ne girlfriend yo wabugaye bagawo kati jinjo chetu agaddo tunulira jojo ekintu kino mu sexy njagala mu chimbuli ekirungi lero muliwo babiri nakigana njagala mbuli size ene ina che mataringe nyo jojo chenjagaddo tutandikireko size ene ina che mataringe kubanga kati fa abachi mutuliranga okonye wala eriyeda kuulira wano kutama wabula zigalo nkone wala mukisenge kyole nte kisemba yo wagenda kubera omubanga bwobuka bwatewe kongo jate mu muziki sa kati nzatemba zemba sinera chempu ya that's why ogezo nochogera nti nsinko obende ramba nino ko wakubanga obo maliro obudde nokubanga ndumi enseke rwachi mba sibikowe ate kino kyayogeddeko jejo omuntu omutuvu yandibadde mu esayizi yenkana etya omwami omutuvu inchi musanvu n'ekitundu kwate ngo za fesi neza wakati bbiri n'ekitundu then mu bugazi bwomuyini gwogwo akadomola ka mukwano bwoba tokaweza ate sikasale bwoti Nti nsanyire dakika musanvu nagamba naye era sifunagako girlfriend yannemerako nnyo nti nyongeramu kati kitegeeza nti ba girlfriend bawenye nabo tebafunagako ku muntu ayina waka naye bwobanga oluliddeko ku muwogo nakulakira oyo nakutuka wamaze kujja kudamukagala muwogo atagoyo atakukwata wano Okay, tuyanze kijijo. Okay, nachikana. Ntanda kijijo sibirira abami mukino. Ntanda je sibirira abami. Bamunango mwami ngoreyo ngori mumpenga tawenkana na naswenu. Ngori no buzigu. Kubanga omukazi agenda kulekawo. Abasajja baga abachala bagala nnyo omuntu. Ono ngade bamulekawo. Ono ngade bamulekawo. Yagala bene ngori musajja. Oloze ku mukazi owa supu. Na ataina supu. Orodde ku mukalu. Aha. Kati Size ene ebino byonna bye tweyogeza baitha nange ja supplementing ako bino byonna bye tudawune tweyogeza nti akajika akatono tekatabula gama kajitabulira bbanga ki abaami tuve mu mbeera tetwalingamu kwata magejo kwata minandi yajakatula kwata ekikola kyaffe ekyamagejo kwata omukuzanyana kwata olusika ebintu ebyo bisekule bwomala funa akazigo konna akatalimu bintu bino bya habo nga budaizi oba tiptop bwebityo oba kwata tabulamu kakaziga ako masaji nga soko iseko tuzo tubuguma omuntu yeka gwe tugamba ntino yandibadde nga atutuukira ye muntu sengoba waliwo masturbate nzeeko lwaki nti ebiseera ebisinga obungi emisiwa gino giguba naye bwebeera nti nno gy'oli nga saizi yo Justin ntono mulekerawo okwenyoomesa nina omukyala omwana omukwala bamita nakayenga yangamba ekigambo kibuna ngamba kojja bambi batusobedde ne bwokolola obukolosi n'agamba n'at
atitiba nana vero kuona kula tewa lita dakoko kati mulimu kwa stavize simu ngo mwami yako kanti nsiji sobola na mwaka matamisa kuyaka hee kuwa sango mtu wa inamata minakanene nkana chigando wa jojo naka hande kande kande kama nange eche si sobola buwa mtuge yaka nganga nga kataka wabukari nga kukama yade chichi kubanga oli kunguru oli kunguru kwa sanyira kuplanet yoko by the way nanga abami tuchemanize and sex it's all about making some life happy atina ne chocolate it's all about making someone happy buli wali mena tino li mutonu bada wese nsobelwa echitu wa tisomolo korebwa within 6 to 9 days ingo mazo chifuna wike nti mazo kufuna mtu kama saizi yange jenja gala na uwele wukwe gambo mchala kulave nkakwe gambo checho checho echo kulala yembele ya maji kati zino kwa sema musajja munange njagala tukuwabule mu sex mulimu kwa abantu abamu abatakimanyi kiringa bola bamu abami nazi kuno ngabami abamu abami mtu atandika program zino ngomwa mine boyega tire dachi kabiri yama nyinti no yakola sex ense genze zibukabuzi busimaso kati oyo muwala kali kera ku macho yo goega tana edda chika musambu no ganta complaining wali kera ku macha nafu no musajja ina embera ye ngomwa ye yakola mungi na kera ku macha na amukomerero ku malida chika ngana bebo bola banga awunze nonde wakola batocha amugamba kino nola banga bulida chika buli wova ogoti achale limba nemba atandika kola chako ndandika kola kino kwekango laba tete ambudde bulungi chakola banjagala nyo program yono musajja abera ku galaxy bulirwa kusatu bananga leta ka abantu ngabane kwegamba baina monuments mu bantu naga umwana banna yantambuze ki wato nachi zeno nachi zeno muleka monuments mu bantu simba chebaita monument simba chintu nabo kenyine nyinyi olabe ntino badde n'omukyalo omukyala akuloji kwegamba obere ntino ne bwoba tumuwa ne bwoba tokola oti appointment yagali mu butuufu n'ala byabasajja sakera ku makyama mune babalimba limbo omukazi ne yeteekako kino genda okulaba kitenji manyanga gundi eno olugoye olulungi ayitidde mu wino n'alaba ekikooti ng'ekino n'agamba amunaye kantwalire kimbe w'ekikooti esaati ng'eyo n'olabanga gundi kino lwambeera nti wanu buli omukyala lwali kera ku makya n'abeera nti no musekisi amatidde ebirala byonna ebyomuwa na buli kimu bijja buki luvannyuma so nyongera okubakubiriza abaami nti no mujje tulina eddagala lyaffe lya THT kyebayita total hydrotribulation omwami bwe baali okozesaako ku masturbation tulina eddagala lyaffe lya power mix tulina omuyunga bikya mwe abagadde okuzzaako abagadde okuzannya ddabo saketi nti oyagala kuyunga buyunzi ozzaako buzza kigere nduza kiki ekyo mubakyala temukiina muzibu Bananga gamanya banega nyuma nyo. Atina mwa bachala muigo kunyenya ko. Katikangaze wabaye ligani.
0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9 0 7 0 6 9
janja wanja ulo jangu wa janja be jangu na be kuchogo jangu tawulisebio na kugamba etintu chona chola be chakule mera komu gula mungu chokama te amazi gaga na nganonye za gaganyi timu yone ya bachimbo actually saa kumina bine chunwezo kumacha paka sawa nya eze chiro tugenda kubela ateto suwa programu ya feyencha bulidu na kwa uo kubili jivaite nyonyo geze mkwano sawa tana chitundu paka sawa msambu na chitundu tubela koko mstyles eze nja ulo mubio na vyo na oinacho ya galo kumanyo inacho ya galo kwa gamba ngabi kuataka na chitundu cha wanse chochoka naenga bachana mulikira uo kekira mkwano bananga usia mubatamiza sex eva na ebeda ngehira likira atuwe na mkwata ni mkwala wenti bananga agenda kumanyo mbile Chatube na wanika mungu kukuguru Mwakona kwa kwa wanewe Nukwagamba wenano nukolotia Bia nabia naba nage chechirozo Jojo chole sechironji Mulekira ukekira Bobosa zewo jimuwa Mwana wame jimuwe redara Jimuwe redara mene Mutere konchi so chambu mwa jimuwe Mwanike paka mkasoria Mwaku physical Mwaku yoko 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 Programu chikuwa ni dagala reloaded ye programu chioma njila mbiyo na atoro woku bidini tumena netu pisiza fezo mkwano unako woku bidisawa tane chitundu eze chilo nolecho programu jitege obirengo suolo jigida kingi suolezi alimu kontrolu mtu wakalo tuumuze mungu katono tunyoku wendolo wa mazi netu kuma wate mstairo ndala nyo abasi ndise meseji abaina mesejeza mwabaina bulichimu tukuma umo stairo ndala nyo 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 teweba kaa suolo kuata ganyacho na good morning Mama Nimo Beauty Center, tusangibwa wakaliga, ovira mku stage ya Sekabaka. Tuina kazigo kafe kebaita Sweet Girl.
kano kakola ku stretch max oba mugaba ne tuba ne black shining gel erigwe ayagala okuva mu buddugavu okudda mu bweru eri nawe omweru ayagala okukuuma olususu tulina akazigwe kaffe ke bayita magejo habo jeri eri oyo ayagala okwongera ku hips ze akabina oba entumbwe ne tuba ne mugeza eri abaami abaagala okwongera ku sayizi yaabwe ey'obutonde ate kano kakola ku nsonga z'abakyala ne tusobola okukwasaganya ensonga zaffe ez'omu kisenge tulina ebizigo byaffe ebijjako enkovu n'oddirayo ddala nga bwe wali ne tuba n'ekyuma ekya detox machine ekikamulamu obukyafu okwetangira endwadde gweyetaaga empeereza yaffe linnya motoka eziyite ewakaliga oviiramu ku siteegi ya Ssekabaka okube ku ssimu 0704-497-699 Mama Nimo Beauty Center wa Kaliga, Fila Kabaka Bensusu.